Ninayo nze kye natunuulira, nze wadde we natandikira sirina lwe nasimba mmwanyi zokka, kuba bannange nze sitereka ssente mu bulimi, nze njagala kukolera ssente mu bulimi. Kati nze nsimbiramu ekitooke, mpisaawo layini ziri nensimbiramu ekitooke. Ekitooke ne kikola ebintu bibiri. Ekitooke ekisooka kireeta ssente mu bwangu ne kimprovingira cash flow wange ng'emmwanyi tennaba. Emmwanyi gye waakasimba ey'emyezi 3, ey'emyezi 9 teyeetaaga meters zino 5. Wakati ekitooke kibeerawo. Kituufu ekitooke ekyo kibeerawo ne kikuwa ettooke n'olirya n'olitunda. Oluvannyuma emmwanyi bwe zigenda zikula, ekituufu zitta ekitooke, then emmwanyi ne ziba nga zirina space yaazo. Kati nze ku lwange kyenva nzirira emmwanyi ne nziteeramu ekitooke wakati, ngire nga nkyanogaanogayo ku cash paka ku myaka 3 lwe ndiba nga nsobola okuggya ssente mu mmwanyi. Namba 2, ekitooke kireeta ekisiikirize ku ssaawa entuufu, ku makya, amini mu ttuntu n'olweggulo, ne ziteeta ekisiikirize ku mmwanyi, kuba ekitooke kikula mangu. Bannange mbatunuulidde ng'emmwanyi zammwe ento nnungi, muzifukirira, muzitaddeko ziri mu layini naye nga zinjiri njereere. Kirungi, naye nze obwongo bwange buŋŋamba nti kirina risiki zaakyo. Nze nteekamu ate ne ffene oli gw'olabye bw'aba akula tumuwoola bw'ati yeeyongere waggulu ateekeko ekisiikirize. Bannange omuntu yenna atategeera nti emmwanyi yeetaagayo ekisiikirize at a given time x, naddala musana omungi, nga yeesiga okufukirira, aba mutuufu. Naye tugende mu maaso nga tutunuulira, bagamba nti amaaso ku lutimbe, tugende mu maaso ng'amaaso gali ku lutimbe. Kubanga nze nnina faamu ze ndabye nga bafukirira nga baazitegeka bwe batyo. Faamu ezo nze nazeekyalirako, emu yali waffe sayidi eyo Manyangwa, n'endala faamu 3, emu yali ya acres 3. Naye abantu twerabira mangu. Abantu beerabidde nti myaka gy'ekyenda awo ne mu 2000 emmwanyi zonna zonna ezisinga zaakala, naddala emmwanyi enzungu. Emmwanyi z'abajjajjaffe, emmwanyi ez'emyaka 67 tezaakala, zaasigalawo. Omuntu eyeerabidde ayagala okunkyalenjinga ku kino, ankyalenjinga aleete record. Nze nina record nti emmwanyi z'omu Uganda naddala Robusta zaakala, emiti gy'emmwanyi nga bagijjayo gifumbisa. Abantu bwe muba mwerabira mangu, mwerabire. Gwe simba plantation ye ey'emmwanyi ogitunuulire yonna okuva eno paka eri. Faamu 2 nazisangako, ng'emu bagisimbyemu kasooli, kubanga wasikangayo omumwanyi. Zaakwatibwanga akawuka nga kali wansi, bacteria whatever, kaabanga keeru nga kali emirandira wansi, emmwanyi zonna ne zikala. Kintu kuno okufukirira n'ekigimusa, combination eyo lwerireeta obuzibu tolimanya. Mpozzi ekirungi olisigaza ettaka lyo. Naye omuntu eyasimbamu ekitooke aba yakwata ku ssente y'ekitooke. Namba 2, omuntu eyasimbamu omuti alisigaza omuti nga ffene, ng'omuyembe.